kutukuza olunaku olukulu ennyo mu bulamu bwaffe nga abakristo amazuukira ga mukama waffe yesu kristo kubanga nga pawulo omutume bw'agamba singa kristo teyafa n'ekyokumukkiriza mu kyandibadde kya bwerere yandibaddenga abatume abalala bonna yandibaddenga abayigiriza abalala bonna baali ab'amaanyi abakola ebyamagero ebyamaanyi singa yafa n'atazuukira naye ffe yazuukira ate nga tukuza pasika eno tukakasa bulungi oyo yennyini eyattibwa ye yazuukira ate n'abeerera ddala mufu abamugoberera nga tukuza pasika ey'omwaka guno tulina ebisoomooza naddala mu budde tulinayo kafyu tesobola soma misa ya kiro tesobola kuŋŋaana bangi nnyo bulijjo tukuza pasika naddala mu misa ey'ekiro tubeera mu nzikiza ne tujjayo ekinyusi ky'okununulwa kwaffe ng'abantu nti okuva adamu bwe yayonoona ensi yali mu kizikiza eky'ekibi kyokka omukama n'agezaako okusindika abalanzi okununula abantu mu ngeri ezo omukama ng'anunula abantu ne tufuna ekitangaala nga kristo azze era kristo bwe yajja n'alangirira mu bujjuvu omukama y'ani ate ku ntikko ya byonna n'awangula ekyo abalanzi ab'edda kye bataasobola kuwangula olumbe olw'okufa era bwe tujja okujjaguza olwaleero mazima ddala tuddamu okusanyuka nti fe abaali mu kizikiza omukama laba bw'atuwa ekitangaala laba bw'atuwa kristo ne tuddamu amaanyi nti ne bwe kiba kizibu ki ono eyafa n'azuukira olaba ayina amaanyi agasobola okuzuukira nga yeezuukiza naffe ajja kutuzuukiza ate teri kiyinza kumulema nga tukuza nno misa ey'ekiro tukuza nnyo entanyi ekibi kya adamu abayiwulidde exultate nti tusanyuka kuba adamu yayonoona adamu bwe yayonoona tetusanyuka nti kyeyakola kyali kirungi naye ate ekibi kyeyakola kyatuleetera omulokozi ow'amaanyi omulokozi ow'ettendo nga na mwana wa katonda ffe ne tujaguza nti abandi batambudde ebbanga lino yonna bwe tutyo laba omukama bw'atuwa omwana we yennyini kubanga ekibi adamu kyeyakola ffenna abantu kyatuleka mu kizikiza eky'olubeerera kyokka omukama mu kwagala okw'amaanyi n'atuwa omulokozi essanyu lye tubeeramu ne tuddamu buto buli lwa mukaaga olutukuvu okusoma mu nzikiza ate ne tutuuka ne tubeera mu kitangaala ekitangaala ekyo mu mwaka guno eno n'ekizikiza tetukifunye bulungi kuba misa ey'ekiro tusomesa wa 11 naye tujjukire waliwo omusajja omu eyakwata ettaala eyaka ettaala ey'omukono n'agenda mu katale saawa nga mukaaga n'agenda ng'amulisa ku bantu gabagamba noonya bantu noonya bantu abantu baliwa abaamutunulya ne balowooza nti mulalu naye omusajja ono ye n'agamba be noonya omu ayitibwa omuntu ndabe abantu naye noonya omuntu naffe mu bulamu bwaffe ebiseera bingi tubeera mu nzikiza enzikiza ey'ekibi tubeera mu buddu tubeera mu ttemu eriyitiridde kati mu nsi yaffe mubaddemu ekiwamba bantu kati mulimu akisidenti mpitirivu buli lw'osoma ku mawulire owulira ya akisidenti ebyenfuna tebinnatereera abantu beeroga ku mirimu abala beewalana babewa obutwa enzikiza eyo newankubadde tetusobodde kujjaku mataala kuddamu kugamba nti tuli mu nzikiza tuteekewo akabonero ak'ekitangaala naye ddala kristo yennyini ekitangaala gwe tuddamu okujaguza nti ajja mu bulamu bwaffe bino byonna bikutule bino byonna bijjewo tuddemu tulabire ddala nga tukuza pasika ey'omwaka guno amazima gali nti tuli mu ssanyu omwaka ogwedde tetwakuza pasika bwe tuti twali maka gaffe misa twazirabira ku ttivvi abamu baawuliriza leediyo naye olwayo tuzzeemu okubeeraka awamu tujagulize ddala amazuukira ga mukama waffe yesu kristo kubanga wano we wali ekinyusi ky'obukristo bwaffe nga tukuza nno pasika ate tujjukire amasomo ag'olunaku olwaleero amasomo ge tuwulira ku ssande eno eya pasika gatutunuliza nnyo ku ntaana enkalu nti omukama ono gwe tugoberera eyafa n'azuukira ababadde bamugoberera ennyo abamuli ku lusegere n'entaana gye bamutadde basanze enkalu twandigambye oba baamubbyemu oba baamukwese oba abasizi baamulidde
Chetuandi sika diko ni mazima ndala. Entana ankaru. Eda wata kizi za vanji. Okutu usaka deka nwa gamba. Entana ya ninkaru. Bamu jamu. Bamu ba. Bamu kweka. Nesu meriso se. Lidamu okutula ganti. Tuleme tunudila antana yoka. Na yenga petero kwa gamba. Fe awaliwo abajulizi. Bebyo. Kristo ni mumujukira eyazali mwe Nazareti omwana wa Yosefu ne Maria oyo eyatandika enjigiriza okuvya ddala ku Yohana Batista n'ebyamagiri ebyamanyi byakola muyo mutuukirivu engeri byamuka yoyo gwe twogerako ffe tuli bajulirwabwe nti Katonda yamulonda mu ngeri y'enjawulo tuli bajulirwabwe nti ddala yakwatibwa abasajja abasirikale bennyini abamwe abaluma be bamukwata ne bamutulugunya ne bamutta we bwenjogerako n'azikibwa tukakasita ddala nti yazikibwa kyokka entaana nkalu tekitegeeza nti twamugwa naye yazuukira era Pawulo Petero bw'ayogera agamba ffe abajulirwa tukakasa nti oyo ng'amaze okuzuukira twaddamu ne tulya naye singa yali tazuukidde nga muzimu yandibadde etali emizimu tegirya yandibadde tatambula yatambula nabo n'alya nabo n'ayogera nabo naffe tuli bajulizi nti oli yali mu ntaana enkalu kati tukakasa bulungi nti newankubadde yafa yazuukira ate n'abeera naffe n'alya naffe n'ayogera naffe ffe abakristu ate naddala abasaasidde ti ku sande eno twegatta wamu ne Petero ffe tuli bajulizi omukama tumuliddeko omukama tutambudde naye omukama tumulidde ng'ayogera mu kitabo ekitukuvu tukakasa nti mulamu ate niwe kitabo ekyo ebyamagira omukama byakola atulagira ddala bulungi nti wadde yafa entanda basanze enkalu teyasigala magombe tebaamubbamu yennyini nyini yakola ebyamagero biri eri nakati yakyakola era bangi bakwata ku mikono bangi basaasira bangi baayogera nabo bwe tukakasa bulungi nti ddala naffe tuli bajulirwa nti ono omukama gwe tugamba nti yazuukira mazima ddala yazuukira era kituwa essanyu nti tujaguza kyova olaba n'embuuza yaffe ng'abakristu akadde kano konna aka Pasika aleluya azuukidde nga bwe yagamba aleluya si kugamba bugambi nti yazuukira tagenderedde naye ye mwennyini yalina amaanyi nti nja kufa ate nja kuzuukira kati bwe tudda gyali tudda n'essanyu tudda n'obwesige tudda n'amaanyi nti mazima ddala tusaanye okujaguza kuba omukama gwe tugoberera gw'amaanyi ate Pawulo omutume mu ssomo eryokubiri ayongera okutuyita ffenna abakristo timazima mu batiisimu yaffe twafa ne Kristo nga naye bwe yafa kyokka mu kuzuukira kwe ne tuddamu ne tuzuukira naye era bw'atyo n'atusaba ng'abakristo tutunuulire ebya waggulu tuleme kwemalira ku bya nsi amaanyi gaffe tugamalire ku biri nti Kristo ono we twafa naye obulamu bwaffe ne tubuteeka mu ye era ku nkomerero nga zze mu kitiibwa tujja kudda mu kitiibwa tube naye emirembe gyonna awo nno Pasika eno nga tugikuza bali tuleme kwemalira mu maddu ga mmere maddu ga mubiri maddu ga byakulya okwelowoozaako ffekka ebyo kwaffe abakristu ebyo bya nsi naye tugatteeko okuyamba abalala okwagala abalala okulangirira omukama nti ddala azuukidde ate n'abo abatannamuwulira abatannakakasa nti ddala Kristo Katonda nabo tubatwalira amawulire ago ag'essanyu nga tubagamba nti azuukidde nga bwe yagamba aleluya tujaguza tusanyuka omukama ngira tumusaba nga bwe yazuukira naffe ebitutwaliriza mu kakyo kano atuyambe tubivvuunuke ebituli obubi tubivvuunuke kuba tukakasanga alina amaanyi ate nga tukuza olwokutaano olutukuvu tujjukire Pawulo omutume yaddamu okukkaatiriza nti omukama nga amaze okuwanikibwa bonna abamukkiriza ajja bawo obulamu obutaggwawo kati ate ffe tukakasa n'okukakasa nti wadde yawanikibwa yafa ate yazuukira ffe naffe ajja tuleetera obulamu obutaggwawo okuzuukira kuno kutambule mu bulamu bwaffe kutambule mu mitima gyaffe ate amawulire agasanyusa tugatwale eri ensi yonna nga tubagamba nti azuukidde nga bwe yagamba omukama abeere nammwe.